nti wano waliwo abawereza. Nsaba tusomeko ekyawandiikibwa ekiri mu 2 Thessalonians Abasesalonika ekyokubiri oyinza okuba omuwereza toli wa house of prayer naye ng'olina ekkanisa endala gy'ovaamu ng'ozze okubeerawo. Ekigambo kye bayita full time minister kitegeeza paka lw'oligenda ewa mukama waffe toliva mu buweereza. Tekitegeeza kusula mu kyaki. Kirimu enjawulo. N'obw'oba okola osigala oli muweereza. Basesalonika ekyokubiri essuula ey'okusatu tandike ku lunyiriri olw'omukaaga. Saba munsaasire ngenda soma Bible y'Oluzungu egamba bw'eti. But we command you, brethren, in the name of our Lord Jesus Christ, that you withdraw from every brother who walks disorderly and not according to the tradition which he received from us. For you yourselves know how you ought to follow us, for we were not disorderly among you. Olunyiriri olw'omunaana lwe mbadde nnoonya. Nor did we eat anyone's bread free of charge, but so tetulyanga mmere ya muntu yonna ya bwereere, but worked with labor and toil night and day, that we might not be a burden to any of you. Naye mu kufuba n'okukoowa twakolanga emirimu emisana n'ekiro obuzitazitowerera muntu yenna ku mmwe. Bannange abooluganda bw'oba tokola ofuuka omugugu eri bbaawo eri mukyalawo eri famire yo. Kati abaweereza ekyo kyawandiikibwa kyammwe. Tofuuka mugugu eri ndiga za Kristo nti olina okuteega abantu abayingira wali obasabe ku ssente oba mu parking obasabe ku transport. Siina fees siina mmere. Pawulo agamba mugende mukole. Nabo baakola misana n'ekiro naye nga basigala baweerezaani Mukama. Naawe azze olunaku olwaleero noonya nnyo otandikewo omulimu. Ne bwebanga otunda sumbuusa n'obuweereza bujja kunyumira naye n'ensi egenda kunyumira. Oleke fuuka mugugu ng'omuntu bw'akulaba amanya asabiriza atuuse ow'ebizibu atuuse. So nzikiriza Mukama era nkusabira nti omulimu ajja gukuwa, naye omulimu ogumu guyinza okuba nga gwe Katonda togenda kubeera employee. Ng'amagezi ge yakuwa olina kutandikawo omulimu gwo mwagenda okuweera omukisa. So weezuule ogenda kukolera muntu oba gwe olina kutandika kukozesa bantu.